nga bayita mu nkola ya luwalo lwaffe olwaleera abantu ba Ssaabasajja Kabaka okuva mu ssaza Buddo okubadde n'ab'amasomero okuva mu ssaza ly'erimu bakiise embuga. Bano babadde bakulembeddwamu eggombolola ssatu okubadde Lwabenge, Kitanda ne Kirumba. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga mu bubaka bw'atisse minisita w'amawulire era omwogezi w'Obwakabaka Oweekitiibwa Israel Kazibwe Kitooke akalaatidde abantu okwekuuma n'okulwanyisa akawuka akaleeta mukenenya kibayambeko okutuukiriza ebiruubirirwa byabwe mu bulamu. Obulwadde obwa mukenenya buteesedde nnyo eyo. Endagala twategeeza mukenenya takwata muntu atewensalidde eyo. Kati mbategeeza nti olina okugenda okulima nga tolina magezi. Ebisubisubi bijakkuulira eyo, ebisubisubi bijakkuulira eyo. Mukuumaddamula era asabye abantu bannyinimu okwettanira n'okunnyikiza obuyiiya n'obuvumbuzi ky'agamba nti kyakubayambako okutondawo emirimu. Katusaba Obuganda mwenna, abantu ba Buganda, okwettanira ennyo obuyiiya n'obuvumbuzi era eno y'emu ku mpagi ezijja okufuula Buganda eyettutumu. Minisita wa gavumenti ez'ebitundu ssaako entambula za Kabaka Oweekitiibwa Joseph Kawuki agamba okwekkiririza mu buli kimu ekikolebwa y'emu ku mpagi abantu b'omutanda kwe balina okwenywereza okutuuka ku buwanguzi. Namujinga ayinza okutukkakkanya oba okutusaanyaawo ye mwami obutekkiririzamu. Eggombolola batekkiririzaamu afutyanka omumyuka we, buli kyakola amufeebya n'alaba nti no talina ky'asobola kukola. Wano omwami w'essaza Buddu Pookino Jude Muleke atasobodde kubeerawo olw'obuweereza obutongole mu Bwakabaka mu bubaka bw'atisse Sheikh Swayib Bwanika aweze okwongera okwenyigira obutereevu mu nteekateeka z'Obwakabaka okubuzza ku ntikko. Sebeera Bannabuddu, twenyumiriza nnyo mu mulanga gwa Katikkiro ogwa Mwanyi Terimba era tuli bwetegefu okwenyigira mu nteekateeka z'Obwakabaka zonna. Munyweze enkumbi kati kasooli ebbeeyi yagudde nnyo era kati ennaku zino kye tuliko mugenda kulaba nga kasooli ebbeeyi ekola ki nga yeeyongera mu kifo eky'okukwata n'omuwabu w'embizzi oba ne mumuleka mu nnimiro n'avundirayo. Baabaami ba Ssaabasajja Kabaka okuva mu ggombolola essatu ezikulembeddemu enteekateeka eno beebazizza nnyo Obwakabaka olw'okubakwasizaako mu bintu eby'enjawulo okuli ebyobulamu, ebyenjigiriza n'enkulaakulana. Tutuusa okusaasira kwaffe eri Obuganda bwonna olw'abassempape okutyoboola n'okulinnyirira eddembe ly'abantu ba Ssaabasajja ne batuttako omutaka omukulu w'ekika ky'endiga gwatusinze nnyo twayenjedde ayi Ssaabasajja Kabaka. Katonda kyatusaasidde ndife tukyasinze okulima ekirime eky'emmwanyi nga tujjumbira omulanga ogwo. Twebaza nnyo Katikkiro olw'enteekateeka ennungi zonna z'otukolamu, naddala okutuyigiriza okukola ate era n'otuyigiriza obuteekwasa busongasonga. Oweekitiibwa Katikkiro, tukusaba otuusize okusaba kwaffe eri Ssaabasajja Kabaka nti mu disitulikiti y'e Bukomansimbi mu ssaza Buddu. Oweekitiibwa Katikkiro, tukusaba otegereze Ssaabasajja Kabaka nga tusaba atukyalireko. Bannabuddu baleese ensimbi ezisobye mu bukadde 15 ziyambeko mu kuddukanya emirimu egy'Obwakabaka. Dennis Ntege, BBS Terefaina, Agesigika. Kamange Katikkiro yemu.